Welcome, everybody, to the first ever Innovative Schools Pitch Competition. Nze Sophie Kaziwe, ndi manager wa branch ya Gayaza Natural Feeds. Natural Feeds tuina branches nyingi, tuina Matuga, tuina Chaliwajala, tuina Nakwero, Wampeo, Masakare tuina ko branches satu, tuina Chengela, tuina Nsanji, then kumitiana road tuina ko. Tuina Nansana, tuina ne Sentema, stowa ya fempia. Nzo kubasi zimaze yozo nana henga mbifebi enja ulo tulina yo. Tukola emele yengoko, neyebi nyunyebi la langa kwez, neyebi solo. Kama bisolo mulimu ente, mulimu embizi, mulimu nembuzi, neyebi la langa boinzo kwa galo bita bulida. Tabla n'ebyennyanja. Erinnya eryo twalijja ku bintu bye tukozesa nga biva mu nature. Ebisinga bibeera birime. Era ebirala byonna babikuba ne bifuuka fine ne basobola bitabula mu mmere y'ebisolo eyo bye tubeera tulina. Kati yongera otulambuliramu ku bintu ebyo mukozesa. Raw materials mukozesa. Tukozesa ebintu eby'enjawulo okutabula emmere ey'enkoko oba emmere ey'ebisolo. Mu bintu ebyo mulimu kasooli. Kasooli ono tumugula buguzi, tetunnatandika kulimanga Natural Feeds naye nga tumugula. Tulinamu sunflower, tumugula naye era bamugya lira. Tulinamu cotton ava Tanzania n'omulala ava lira. Tulinamu obusonko obubwa buva mu nyanja. Tulina mukene, tukozesa Albert ne tukozesa ne Victoria. Tulina soya n'ebirala bingi ddala. Tulina ne additives nazo ze tugula okuva mu kampani ez'enjawulo okusobola okukola emmere ennungi. Kiki ky'olowooza ekibafudde ab'omulembe okusinga abalala abakola balinyotsebo ekifudde ab'omulembe okusingako ku bantu abalala. Ebintu bye tukola tubimanyi, era tunatandika bikola, tusooka obisoma ne tulyoka tutandika obiteeka mu nkola. Era tutabulira ddala emmere ey'omulembe okusinza kubeera ku mbeera ebeera eriwo naawe kyennyini ke weetaaga. Ekirala tuwuliriza kuva eri bakasitomaazi baffe bye baba beetaaga ne tukola ekyo ekituufu kye baba baagala kyennyini. So the machine has formed. Yes, sir. Ebintu ebimu ku bye tukozesa, tulinamu kasooli ono tumugula ku bafarmers abeetooloddewo mu small quantities, naye ate bwe tuba tugula mu bungi tugula mu kisenyi okusinga. Abamu bamu transporting okuva e Busoga naye ne tumugula ne tumuleeta wano eno. Bwe tukozesa ku birungo bye tutabuza emmere ey'enkoko n'ey'ebisolo. Tulinamu mukene ono naye ye wa Albert, era naye tumugula okuva ku nyanja nga bamutuleetera ne bamutusuusaako wano eno. Y'omu ku bintu bye twetaaga okutabula emmere ey'enkoko obulungi. Mukene ono protein, era tetusobola tabula mmere nga taliimu. Tulinamu ne cotton seed cake ono
Kotoni ono atuyambako kuteka mu amasavu mmere enkoko. Atukolera dala bulungi nnyo mu broilers ne mu layers. Bwate bwafanana nga tetuna kumukuba. Tulinamu n'obusonko. Buno bwebuti abasinga babumanyi abamu tebabulabangako. Buva mu nnyanja. Buba bayinza okubiyita obuyumba by'amakovu. Bukola bulungi nnyo kalishamu mu bisolo ne mu nkoko. Tulinamu kino bakiyita coconut. Ebinazi bikola bulungi nnyo mu nkoko nabyo ddala broilers ne mu mmere y'embizzi. Tulina ne sunflower tumuteekamu mu mmere y'ente okendeza ku masavu ne mu mmere y'enkoko okukolera ddala obulungi okubalansinga amasavu n'okubiika obulungi. Ebyo ebimu ku bye tulina betabuza emmere y'enkoko wano mu Nature Feeds. Okay. Tulina ne additives endala ze tugattamu ng'oggyeko ebirungo biri ebiri main. Tulina ebirala bye tugattamu okusobola okuggyamu ebisolo obulungi n'enkoko obulungi. Kati ka ntandike ku by'embizzi. Tulinayo eno pigro ekola bulungi nnyo ku mbizzi ddala obuto n'embizzi eziyonsa. Eno etuyamba nnyo bwe tuba tumaze okutabula enkoko emmere nga tutaddemu ebintu eby'enjawulo nayo bw'ogiteekamu olaba improvement ku bisolo ddala embizzi. Ku by'embizzi tulina n'ebirala biri wano eno Vipro Pig. Tulina Pig Booster byonna bikola ku mbizzi. Zino zonna eziri wano Actives Boosters ze twongera mu mmere okusobola okufuna emmere ennungi era okulaba ng'ebisolo byaffe bivaayo bulungi. Tulina Premixes zino tulina eya layer kati ng'eno. Tulina wajeno ow'ebisolo ebyonna byonna byonna n'enkoko ezitannaba kutandika kubiika eza broiler n'eza growers. Premixes zonna weeziri wano. Tukozesa omunnyo ogw'ebisolo kati nga guno eno guva mu minerals bamuyitanga brown salt bwe nkusumulako oba osobola okulaba gwa brown. Nga guno okufaanana bwe guti gukola bulungi nnyo guyamba enkoko okusobola okunywa obulungi nga teziyisiddwa bubi. Then tulina n'omunnyo omulala omweru ogwaffe gwe tuyita table salt nago gukola bulungi nnyo mu bisolo ne mu nkoko. Ebyo tulina bye tusobola okwongera mu mmere eby'enjawulo nga tutabula. Kati bwe tumaze okutabula emmere eyo tufunyamu kilo 157.5. 157.5 naye jjukira n'abagani tupima kilo 77. Kati bwe tukwata kilo 70 tuba tufunyemu ensawo 2. Bw'oba otwala mu nsawo oba kilo ogiguza 1200. Naye bw'otwala kilo emu emu kilo oba ogiguza 1300. Lwaki tukikola bwe tutyo? Nti faama atwala ekintu ekingi tumusalireko asobole okufunamu. None era atwala emu emu wadde ng'aba alina ssente ntonotono naye aba asobole okukola ki? Okutwalako okusinga okutunda mu nsawo. Kati kilo 157.5 bwe mba ntunze kilo emu emu ngitunda ku 1300. Ye 224. Naye mujjukire emmere yaffe yatutte 18.75. Tuba tufunyeeko 1.73 bwe tuba tutunze kilo emu emu.